tulabye nga wava muno gwomu ku bafowunda baayo n'abayima abalala nga woboogedde wava muno eno ekibiina kino kikola biki muli bameka mukyetaaga abalala oba mumala tubuuliremu. Ekyamazima neyanziza nnyo neyanzege omuteesiteesi baana bannambi media mukize nti wava muno muteesiteesi ya mikolo eteekateeka omukolo okuva ekigambo go oba weotandikira omukolo banga emikolo gino abantu tebakimanyi nti gitandikira ku ntandikwa eri waliwo okulungamya omuntu okuva nti omukolo kankuwa ekyokulabirako nti omukolo gwakwanjula omukolo gwokwanjula tegutandika na miitingi zokka naye gubaako gye gutandikira nti tutandika n'omwana okulima ebijja ebyewaabwe kabe mulenzi kabe muwala okutegeeza empewo z'ewaabwe oba abalongo titulinayo omukolo ne bawanulwayo ne bategeezebwa kati ebyo byonna ebyo byonna enteekateeka okuteekateeka omuntu okutuuka mu mukolo gwennyini ebyo byonna byonna enteekateeka ezirina okukolebwa ffe nga wava muno eyo ffe gye tutandikira ku mukolo tugutandikira gye gutandikira paka gye guggweera tugabe nti oyagala nteekateeka ya kamera tugirina bwegala nti oyagala nteekateeka ya butebe na diko tubirina ebyo byonna byonna tubikwasaganya omulundi gumu ne tukuteekerateekera omukolo naye nga tugujje mu nnono omukolo nga gwa nnono nga mulungi naye kwegamba muli bateesiteesi tuli bateesiteesi ate era ne mumanya ne mugwekolera ne tugwekolera ne tugumaliriza tukuwa kiwedde. wava muno muli ba members bameka? Essaawa ono tuli ba members 13 bonna batuukiriza ebyetaagisa nga tuwulira emmenge eyo ina semasomo n'ebirala n'ebirala. Kkiriza kino kibabuulire nti ekikufuula memba wava muno ekisooka abeera semasomo n'oba nga wamuyitamu n'ofuna ennamba yo nga wola nti nze ndi namba 72 n'abalala bonna tolina bw'osobola twetabamu tugende tulungamye omukolo nga gwe toyitanga mu nteekateeka ffe ze twayitamu. Kituufu. kakati wava muno nga yo ekyetaaga abantu ebaaniriza abalungamya abalala babeegatteko mutambulire wamu oba mwajjo. Ekyamazima bwewabanga nga mukyalimu ebifo biringa 2 byokka. 2 byokka. Ali eyo yangu yako yangu wako ebifo 2 byokka byetusigaza muwava muno wetabe muwava muno. Kakati nteekateeka ki eri emmengo wamu n'akakiiko eri abalungamya abo abatannaba kubeera nga eri aboogezi abandiyagadde ofuuka abalungamya kuba tukirabanga omuntu ofuuka omulungamya olina sooka yita mu semasomo mu nteekateeka z'emmengo ne bakutongoza. Nteekateeka ki eriwo? Semasomo abaddewo ow'emirundi 3 yamaliriza abalala tebalina mukisa oba waliwo omukisa okubeera nga ababeegatako. Neyanziza nnyo neyanzerwa muteesiteesi baana bannambi media productions mukkirize nti enteekateeka ekyaliwo eyaniriza abo bonna abaagala okuva mu bwogezi bafuuka abalungamya. Omanyi bw'oba omulungamya obaako n'amagezi ag'enjawulo n'okuwabulwa okw'enjawulo. Kkirizanga ennaku z'omwezi 23 n'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokuna oba kafuumuula mpawu wagenda kubaayo okusomesa guno gwe tugendamu wagenda kubaayo okusomesa n'okubangula aboogezi bafuuka abalungamya nga tugenda kubeera Mmengo 20 sente ntono nnyo aboogezi bukuba nnyo enduulu nga bwakubye emirimu mukola gya bukadde naye esente z'omwogezi tezikwatibwako naye kino kiyamba bulamu bwo nakumanyibwa ne Buganda gavumenti ebire ng'akumanyi gwe gwani Ssaabasajja gwawattanga n'obeera ng'omanyiddwa. Omanyi kyekitegeeza okwambala
akakulaga nti oliwo Emmengo nga kuliko akabonero k'empologoma. Ekyo kikufuula wanjawulo era omuntu alabye ddala nti omuntu gwaliko oyo mumanyi ddala asusse mu ba bulijjo ava Mmengo. Kkiriza oleme kubeera wa Kiboggwe. Kaakati Ssemasomo wa mitwalo 2 ate bwe tutunamu tulaba nga atuuse kuba omwezi ogwokuna teguli wala. Omwezi ogwokuna teguli wala. Kaakati ebisale tubitegedde mitwalo 2. Kaakati ayagala okwewandiisa ye akoze ati. Ekyamazima oba oyagala kwewandiisa Obwakabaka bulungi nnyo. Ssaabasajja awangaale baatuwa ofiisi mu Bulange Mmengo. Emabega weyali CBS office oba manye emabega ewali CBS office. N'ekitali ekyo gwe genda ku mulyango gw'e Bulange obuuze nti njagala ofiisi y'abalungamya bajja kulagirira gyeri. Tuuka mu ofiisi mulimu omukyala abeeramu ye essaawa 24 abeeramu ng'alindiridde mmwe kubanga ofiisi yammwe ng'abogezi ajja kuwulira emitendera. Abantu batya nti sente emitwalo 2 sente nnyingi naye kkiriza nti kuliko okusasulira abo abagenda okubasomesa. Tetuleeta bakimbuyege buli gwe tusanze naye babeera basajja bamanyi n'abakazi bamanyi okuva mu biki ebyenjawulo. Kkiriza nti ofunako baaji ya Buganda ogenda okufunako ebitabo ebikuyamba okusigala mu bulamu bwo nga okyayongerako kukumanyako. Ogenda okufunako layisinsi ekukkiriza okwogerera emikolo. Ategeerera ezo sente zezimu zezikulabirira byonoolya we mugenda okukolera omukolo ezipangisaawo na buli kimu. Kale nno gwali eyo nga tonnaba kugenda kwewandiisa asaayirirako obudde buweddeyo ate basobole n'obakolera ku bintu byammwe ng'obudde bukyali mu Bulange Mmengo. Mukkirize eyo gye baba bayita abaana bannambi media tukuleetera ensonga, tukuleetera buli kimu n'omanya mu lugendo luneno naddala olw'emikolo. Tukuleetera bannamikolo bonna olabe ate entambula yaabwe Gyenvudde waabwe batuuseewa n'ebirala ebigwa mu kkowe eyo. Mukkirize nga tumaliriza ngenda kubeera nga mbuuzaayo omwami ono Ssaalongo ono ekibuuzo kimu oba 2 tubeere nga tumaliriza enteekateeka eno. Ssaalongo ebbanga lyomaze mu bulungamya bw'emikolo tulabe nga ebisoomoozebwa bingi, bintu bingi nnyo naye ate mulimu n'ebirungi. Birungi ki byosanze mu bulungamya bw'emikolo? Ebirungi ebisinga tewali kirungi kisinga kola network oba enkwatagana n'abantu ab'enjawulo. Ekyo kikulu nnyo okusinga ebirala byonna byonna. Ffe gye tutambulira osisinkana abantu bangi ab'ebitiibwa eby'enjawulo ate nga gwe ogenda obakulembera. Ogenda okuvaawo nga muzimbye Oluganda nti enkya bwe baweetaaga mulimu oba weetaaga recommendation otuuka mu ofiisi nga bakumanyi musajja wa Kabaka gundi nga omanyikiddwa. Ekyo kintu kikulu nnyo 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 kubanga obumanyi bukira obuzira. Buli woyimirira bwoti wabeera waakumanyi ng'omulungamya w'emikolo kubanga oyimirira ku mukolo nga kuliko abantu 10 nga bonna batunuuliddemu naye n'obalungamya omukolo gwabwe ne bavaawo nga basiimye abakusabye endagiro ne bazikuwa abakusabye essimu. Kati bwe bukyera enkya nga waliwo kyonna kyonna ekyetaagisa oba naawe ogudde mu ofiisi eyo gye bita social network. Obugagga bwonna bwonna butandikira mu kubeera n'abantu ab'enjawulo. Tewali bugagga businga bantu kubanga nanaakuleetera ddiiro nanaakuleetera ki bantu kumanya. Kati ekyo kyekisinga obukulu ebisigadde byonna byonna bigoberera bugoberezi. Weewaawo. Kaakati nsaba osiibule ku bantu baffe badde balabi balungi obasiibuleko era obaagaliza ebirungi ebyereere. Osobola okusoma ennamba yo, osobola okukola buli kimu kyoyagala kanakadde nkakuwadde wetotoleko eri abantu abo. Neeyanziza nnyo mutesitesi, neeyanziza nnyo okunkyaza ku baana bannambi media. Erinnya nze Ssaalongo kiwanuka Joseph nga ndi mulungamya w'emikolo namba 72. Ennamba yange ey'essimu eri 0701 438868. Nsangibwa Kabalagala era nga gyendi obutuuze.
njagala kwebaza buli omwaliko ku mukutu, njagala kwebaza alibobezeeka Nnaalongo, njagala kwebaza abaana bange abandabirira mu bino byonna kubanga sandibaddewo bwe batali mukono bateekako kinene okulaba nti njirira bwe nti esaati ngolole, empale ngolole, engatto nkube, okundabira n'okunfaako. Mukkirize nammwe abalabi neebaza olw'obudde bwammwe, olw'okuteekamu bandosi ne mutulaba, musigale nga mugoberera abaana ba Nnambi Media. Mbeeyanziza nnyo, mbeeyanzeeke.